Uganda Byogere. Bafaza abo batubereddewo nnyo NRM okujjana mu buyinza abafaza abakatoliki baateekako ettafaali ddene okusingira ddala omugenzi Kardinali Nsubuga yali Akibisopu Kardinali Nsubuga yakola nnyo nnyo ku bintu by'ensuku chachezi zaakweka abayeekera chachezi zaakola buli kimu chachezi zajjanga mu nsiko nezitusabira era mu nsiko twasabanga tayimu tabwanye nga tusaba Mukama abafaza bola babo awulidde n'olwekyo abafaza baatubeerawo nnyo era NRM erina okuba ne siteeke ku bafaza abakatuliki kana abantu bayinza okuddawo ne beebuuza ne bagamba bana abagamba nti gavumenti simanye ekoze munadini bwati gavumenti simanye ekoze bwati munadini na babumize mukumusi nga bantu beebuuza munadini ayinza atya okubeera tireeti eri gavumenti ye lwaki bandi badde bamukola ekintu kaakati ebintu byonna kwamini obuzibu bwava. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Butere, oliku mukutu gwa Uganda Byogere, neraje osinzira okubate ngo tulaba we bali nyowe bali ddala atukubiza subscribing, okusharing, okommenting asa kono okubunyisa enjira ya Uganda Byogere. Mwena mwena abali mu nsi yonna okutwalizibwa mutula mwentu wansine ndaba abantu abatufollowinga Giita. Abantu bava mu China, bava mu Japan, bava mu UK, bava mu USA, bava buli wamu nga bagezaako kukwata nga bavaawo mu ngeri omu oba endala. So, nze KAKALAAMU the answer, olunaku lwa leero Easter Monday, olunaku lwa weekend, public holiday, ky'ovola batutudde tuli mu mbeera yaffe eya bulijjo, naye nga ate kitulobera kuba teyatwegattako Sergeant Giita. Mbadde ndudde okufuna ebbanga eriyiseeyiseeko okwo ne babega. Naye ne leero kasita okumyo. Kasita tumala kukwata ebazikiriza abantu. Bagala okukwata abantu ba bizinensi osobola okukwata nga whatsappinga okuba ku namba egina kutera ku screen esi okukwata tukwatagana fenafena bizinensi yadda wano ku digito ne pushing ekintu n'olaba nga bizinensi egenda yeyongerako mu ngeri emmoba endala so nkubiriza mina wena ayina akabizinensi tokalemera togamba nti ate babeeyi ti ate baki bwereeta tujja kuba tukwatagana fenafena ekintu kyoboka ate nga kitambula bwe kiri okukwata kitambula okwaniriza kwenye Giita. Nanga neyanze ebyo etambudde etya Easter Sunday Easter twagiyise mu Burundi naye twabadde mu Luwobe Bishop wa kasita yatufuddeko kisito wanga dokita twasaagiddwa nnyo okulaba nti Archbishop wa yagenze mu ngeri etategerekese naye nga Mukama bwe yasazeewo egamba okufa Mukama yaba akutegese mana kugamba twabadde n'essuubi nti Mukama waffe ye baamukomera ku musalaba yabonyabonyezebwa twabadde n'essuubi nti ajja kuzuukira kubanga twalabako dda nti azuukira nti yafa ate n'azuukira oyo twamubaddemu essuubi naye kwegamba omuntu yavudde mu kutambuza omusalaba naye ate yazze mubi yokera ku makya nga yawumudde dda naye kwegamba entegeka za Mukama zo tolina bw'ogenda kuzikola bwe ziba zizze ziba zizze Bishopu Faaza Kaggwa naye yagenda bw'atyo Sheikh Afe Muzata naye yawummula bw'atyo naye kwegamba nze bawummula mu natural death that is natural manyi kati naffe mu magye waliwo gyete natural death kwegamba nabafudde ADZ abafudde bino nanywedde omwenge simanyi that is natural death naye kwegamba waliwo ate ziri okufa kwegamba n'olaba nga ofiidde ku lutalo that is kidney action in action. Kwe gamba, ofude ngo muzira, kati nganze Giita bino byenjogera. Even they kill me on action. Orogoli na yeye bakola atia. Na yale na mu action. Arwa ina. Tinga wo anyone. Yeah. Nange mu action. Kakati nchaziza. Zemfanga Giita. Kati zemkubade mfayo kupassword ngulaga. Kwa gamba yafude Dr. Ferwanga yafude natural death. Yeah. Na kwe gamba njategeza bana Uganda chemba saba. Okufa we kuli. Yeah. Abajulizi betutambula okuva Sudani, ne mutambula okuva Rwanda, ne mugende Namugongo. Bafiirira ekyo kye baali balaba nti kijja batuusa ku kye baali baagala. Nga bafiirira Bayibuli. Naye kwegamba ogenda olaba bannayuganda bavaayo mangu. Ne bagamba gavumenti yasse bano. Yes, kwegamba lwa tensoni eriwo mu ggwanga. N'ebirowoozo abantu bye balowoolezaamu nti Giita bw'anaabula droni zaamututte. Era nze boogedde bingi Giita bajja mutta, Giita mbega wa gavumenti, nze siri mbega wa gavumenti. Nze siri mbega wa gavumenti, nze nzimbe ettaffaali ku Uganda kubanga it is my what?
It's my responsibility okulaba nti nzimba Uganda. Techina tolya inza kungamba nti Giita lwaki oyogera bino. Bino byange. Nze nagamba nti oye nalowooza nti naye ayina ebibye aveyo ayogere. Nze sisanyusa Uganda kubanga bana Uganda bangi bafudde. Bannange mbategeeze. Bana Uganda batandika okufa wano okutandika ku mirembe giri nga bwe mwawira ku bobote wano. Kubamini, okulumba olubiri, bana Uganda ne bafa. Wantu bali gwanga lifudde nga lya bana Uganda, Abaganda. N'olwekyo kugamba bino ebiriwo bireme batekanyo ku tension. Bagamba nti bwe katagirirya eribuuka, Abaganda bwe boogera. Naye kwegamba abantu bafa, abandi mugamba state ya sebano. State ya sebano. Entegeka za Mukama tuziteekewo nti zo ziba oba otuuse ogende. Naye kwegamba abantu bagwemu ekiwuggu ekitogamba. Gundi investigation. Yes, Chirumira mwalaba ebibye bamutta. Chirumira yakimanyi bagenda kumutta. Ate nga bamutta bakola nabo. Kubanga yavayo n'abaatula. Nange mwenyini mwamanya bali bagenda kunzita. Aba banku bamasasi mwaliyo mwawulira era mwina evidence abagamba bali bamutidde wano. Owa boda boda ne bamukuba. Mwakimanya nze ne bansiba mu safe house naye nga njogedde amazima Kirumira nze nakimanya namusanga ne mugamba Kirumira polisi gy'olimu teri organized tena structure nga maje kubanga kati nze byenjogera nyinza okubyogera n'ogamba afandika niko n'agamba Giita ne byayogera biche bi yes that is my views olidde ne views zo ziriko facts ate facts nze kati Giita yala kunteeka government eno yenkuziza byenjogera mbi manyi mbibaddemu I participated, I contributed. Kati nze Giita kunteka. Chovula na wandi sene chitabo. The city prison, sisiga blue band. Kubanga Uganda ukubona abo na kuwayo, bantu kusiga blue band. Olabe ebintu bya Nyerere, ukuleta wano simanyi, aba Tanzania, aba jiwano mu Uganda, batunyage, bakole batya, bawagira obuyekera, bajiba wambe, amini. Ebyo nabi ali bintu bya kusiga blue band. Kubanga abantu bava mu government ne bajiddukamu nga balaba muliro amini muliro kubanga amini siye mtu wali osaagirako obulidde era byali bintu bya tribalism bukabira simanyi bichi ne bagende Tanzania ate situ ne bakomawo Nyerere yennyini ya wobote obuyinza ajja obwakabaka bwa Buganda Muteesa mwala bagi yakoma paka ne bamufollowinga kwe kizayiro ne bamuwerayo obutwa ebyo nabi ava ku president Nyerere lwaki President Nyerere yajawo obwakabaka bwa Sudan, bwa Tanzania, bwa Sultan. Olidde, nga ye ayagala obwakabaka bwa Ethiopia, bwe babusigalawo, bufuge wonna. Yes, ebyo ebintu biriko agenda. Obwakabaka bwa Zanzibar, Nyerere. Obwakabaka bwa Muteesa, kubanga Nyerere yateeka mu ki? Olugezigezi mwa mwobote bajja obwakabaka Nyerere ne bajja ne wano paka wano kalituusi olabaawo simanyi saa ya queen ne batula n'ekinyata omugenzi kinyata yaawo okusaya queen awo ne batula awo n'ekinyata ne batula n'enyerere ne batula n'obote nga bateesa ku ki ku Buganda enveewo waliwo ebifo webasobola okutuwa kubanga Uganda ebiseera byali ensuko biki biki obuzimbe bwaliwo nga busatu bwonna mu Kampala awo central government nebisi paati esinga yonna ya Buganda naye nga balaba nti Muteesa lwaki abeera ki lwaki abeera president kwegamba ebintu ebyo nemna era kyova olaba era akalayini kakya agenda owulidde era mulaba obugabe tebwaddawo era ndowooza mulaba bwakabaka bugasaki biki naye kati kigasaki okulaba nga abanankole tebalina bwakabaka ate nga batendereza obwa Buganda abaluulu bayina abadama bayina abebunyolo bayina abanyala bayina beka kimeze owulidde nakuba naye mundu musajja watulwa kuba nti munaye byamugira ebitala byamuta nebasanga ava mu famire ya mpaji kwegamba abatolo balina obwakabaka naye obwakabaka bwe bugabe obwa Geoffrey Gashonga kati simanyi omugabe yani simanyi balije tebuliwo why kati abanankole ate bajja bafukamira waffe mu Buganda ne bagamba you are forcing us omanyi mwe Baganda ne mwe mani bwe jirakira ani nze ne mfukamira kabaka ojja kufukamira kubanga ogwa mwe baba tokotogera nolwekyo Nyerere President Museveni ati naye mentawo ye Nyerere kugamba olaba nti kyenye ekyagenda Kagame olaba ebyakagame aganya okuza Kideri nebagaba muzike Texas kwegamba olaba obwakabaka bubawunyira zizi naye nga ndioza buli culture betugenda mu bintu bya culture kubanga leka mbabwe omuntu ne munasoma ne mutuuke makere ne mufuna master meka muyina okuba ne culture ebintu bino okuba mu culture okumanya obuwacho oba abaana babuze osanga omwana omugamba please biki byoyambadde nti kati kakati fetuli ku mulembe gw'abazungu ogw'abazungu kutya your wife
you were ready. Chechwambazo boy of which surubuchi, but you ambale empalo kuze, yambale into your kalicha, bani yemienda jamwajaba nankole, wababa ganda yambala gomesi, kwega tubele kuchi, to kiliza kabaka ya tugamba. No wecho? Gita. Kubi intubi ya... Archbishop. Ya Archbishop. Njagalo soko nze yoke mabega. Ya. Wantuwa nyoba na dini ya wafunde ranga wadoga matu, ya wafunde ranga matu. Government yo mse, government yo mse. Yes. Kumulembe guno, tuchi asubira ya okuwe ranga, okufo kwa jienjero kwe kutikumaraga vila. Kwe gamba, tenso niyo nerwo, government yezeze tamblo kwa kwa amini, abantu bafa. Kuobote abafa. Yeye ya ti kile nyoka mlembe kuami ni bali mta Archbishop Janel Rumu. Janel Rumu. Yes. Boirwa tu kana weingiza mbinu yobo fuzi. Olida. Yeye yagala playing party na abe Tanzania. Ate enkwe zibera mu system ngabula beziri mu jimu ya president mu 7 ye enkwe obote yagaliza banachigwanyizi kwegamba olaba antira jana ni umute yandifude kasaya vayo natanga ku politicizing amini natuka no government ayagala kwata ebintu ebive Tanzania omanyika ti obuyekera nze nali mu buyekera na ingira mu buyekera nga ni mwana muto manyi buli chimu to inacho nimba manyi buli chimu manyi a state wezikoisa ANC no sanga neighbor ya foba Congo nge kozesa obuyekera no sanga Sudan nge kozesa obuyekera no laba Rwanda nge kozesa ate sinanse ze tusemu kubanga nwanilide Sudan obuyekera bwa bagalanga nwanilide Congo obuyekera bwa bemba ne mbusa nyamwesi nwanilide Kagame nga babadde obonga simanyi nkotanyi bache ba empunje nwanyi ntalo kati nze manyi nti kaso yingira mu oli mu Faaza no yingira mu buyekera o supporting obuyekera state gwe kutegera the penalty is this bape kono president Museveni ni abasiga akazigo manyi president Museveni ni yamteka mu group band abantu adawo na ababibita nabo na akola chisi manyi bichi kati jana ni ruumu amini ti yamusonywa irachi yalino kola ku stage ezemuka mwana baz staging ngeze motoka naye abantu bali baba sedda babya masasi ate bamutayika bamutane minister gobali baita Oriema Oriema yali IGP ku mulembe gwobote 1 amini namuwe kifonga minister namugamba please jangobere 1 ate byatukawo atatani ko collaborating na abe Tanzania oyaminti yamusonywa esasi kwata na osimanyi Charles ofumbi mwamulaba naye yali minister oyo naye a okati onogundi awona ati wanu mechibedi la waluwa yusi winga bali batani so mungu mbalumba mu ofisi ye hali kakati tuyambeka be Tanzania simanyi bichi bawe bali baka indota file ba mama mbabazi simanyi ba lugunda yesi lugunda bali ba yusi winga bisele vyo bayambeka babereba baluanile wano na inga bayamba kube Tanzania oche bali bavubuka ngali mukatibola besanzu bafurufiga babebekuru bamivure bamisimanyi bani babajo era nawo bali bakazanyirizi omanya bintu bagenda bateka mu comedy nenga kufa ebintu byobuyekera kufa abunawo bayinza okwenyigira mu kujja ko government tebayinza kwenyigira kujja ko mu government naye obuzanyo bebazanya amaika tubebekuru anzo kola ko report bakusiba kusazino nivule nava na gamba no jita ni basiba bala munavayo na gamba au yomo mkwate kubanga kati security organizo naziva uliriza. They are like youth wingers but they have a stake in the states. Yani ya yori sepoti bebe kuru. Ya, muki, awone sefu gina we moto kani bajine baku yora ni baku wala. Kubanga wayo gede kuchi. Nyinga na haba mbisela bide vienda abantu weba chuvado tugamba kwa bali weba. Ya liwo katinga lugunda bali bavubuka. Ngaba ina ka advocate. Advocate yali mumbabazi mbabazo yali loya is a loya mu butobwe mu bubuka kati bano ba group yenawe bakunganira ona ku mumba gende wa Chibedi yali minister wanume Chibedi na abatu nuli abwati naba gamba kati bino structures mu lese zaki antu batu planning abwetu twako kunganya bavubuka bichi tuyambe ka be Tanzania Chibedi naba gamba ne mu obulambwa mu mugutadde wa ulide mbatwa ntwale bintu ne waamini mtu ejina asigala kecho badu kama office ne file ni bagile kawo ambalo baba Chibedi naba gamba no come and collect your file ne batia ne bagene bagijjawo kati mukujjawo Chibedi naba gamba nze sina chingenda bakola mge ne abasajja tebatuula tebadda mukufuna mirembe baba mama mbabazi kaindo tafile bugunda ne ama mbabazi olide kuno woze bintu bya muzanyo kugamba January 1 it was a sacrifice ya mugwanira kano nyanti otise otise ka okatano. Yes please kati ate Chibedi bakwatagala bate ne bende nyumu kakati Chibedi nambye kaindo tafire mbabazi nani lugunda
nebatu ukida chibedi yali minister antana afeya nebamu gamba sebo tusaba tuzanyi party wait tugambe abaita abe Tanzania obote president Museveni balieri katiba na baka zanyirizi baka deidei ye nkugambe kutuwa itanga kandala politics nebatwali mu nsiko waluwa baka deidei abali ngeno toloza antia siko tuwa jibedamu waluwa babirange no mchibuga balugunda. Abani abali itaba na abantu kumi na babili babilaro banabata wanyo katu president Museveni simanyi tumukunde simanyi mujisa muntu baji angaba intellectual baronda baji abantu kumi na babili mwuloko wa basomye Museveni abatu laga mwusiko katie sazi no katiko gira luzungu ndesa bava abroad lakia abadeo wano mchibuga anti bava makere the intellectuals yaba ita bava abroad president agaka now they are going to be under Kagame Baba gamba nti baba brodi. President gamba tunfunya abagendo kogera luzungu wano. Goloza lwaki fete twasoma lwaki togera luzungu munsiko. Twawuliza nga bigambo bya luzungu. Intellectual. Okusomesa politics intellectual. Fem twaba munsiko nga togera luzungu. Twaba tukomandinga mu luzungu. Olira? Olira? Parade twakolanga mu luzungu. Twajjana nga tuli British Army. Olira ebintu bichuka luvanyuma ne bagamba let us change. Tuingire mu Tanzania. Leo kuva mu nsiko. We are retired about turn. No turning. Wow. Hey, left turn, right turn. Guluoza bintu bya muzanyo. Lenga bano bulibune ba somesa. Atabo bu kan kati bali taba intellectual. Bali taba intellectual. Bali taba intellectual. Mimi ba mimi ba. Intellectual ba tumugundi tumukunde. Mujisa muntu alonda yeti mwebaze yemaro yafa ndayonde yafa naba la manya manyo izana kweru mu rulimi kugamba. Abantu bafudde baweddewo naye ate ze neewuunya abantu bajja mu nsiko ngaaba intellectual ate kakati balwana ne mukama waabwe kati batuuka mu nsiko president nagamba abantu bano balina okubanda Kagame mai Kagame yali chief spy olida kati president ne baba training wali emyezi esatu seba training cadet it is now their cadet officer myezi egi nze naisira banga ku cadet ya myezi esatu kazini bwe yazeeta maje bagamba yala kujja ku government atuyambe fabensku tuyambale olanka myezi ena nafe tuambale kunyota kazini baamukola ko report na yesebo omukulu wa Ahmed Kasirinji mulaba ku lugudo kwa sabiriza 15 na aba training ya dadisa likodizi na emu jasu wa mimi atasabiriza lwa kensi ya mukuba baamuteka ko ebisango sango wano wano obadde yoloze nkokola ziri kujita yeka wano bakuteka ke nkokola ne zikona omusajja okuva Republic House yaje ya bulange baamuteka ka kazito ali ku street yoko jita mpaye tene gwasa bataina ya data na iyo sanga na iyi ya training abasajja abo na aba training abani balonda left right left right kinyuma geuka left turn about turn bichi miezi satu your excellency I'm the president seven pamta muzei tell me musko ita president mus president muzei bayide kale take bless them to Kagame DMY now director military intelligence baberanga o ate katina bidie byensi kokati onoge nakubega onobega ki jogendo okubega to mutote gujja kujjo mucholi bakwata ko bakusaze kakati baberanga o paka etwawamba awo awo bebawamba ne babateka kubasima awo basima awo sikati ndaba wosomero yemega wasomero bana baba gagga munange nali ndi awo ngendo kuwira mugisa muntu ate baba kuza mangubo munna iranga batanika kunyota satusatu kanti wasoma intellectual Intellectual osoma mango nyota zijja mangu. Era bonna babadde lanka bazifunye bamugisa muntu obalaba batumukundu obalaba alondo obalabe bafudde babiraalo basajja baamaanyi mbandi ayongera okuyira lunaku lumu lwalirya kakati ngampuyira message abakulu babeera ku tensoni eritumune bamugyeko kikyate balese mugisa muntu mugisa muntu sirabangako mugisa muntu ali tuli mu nsiko nti yali mu kibinja kya Rwanda bwekiti No, we make a tumulinga mwambala bano abantu ntu ba make command as many major general. No, lanka abamu bazifunye ku mukeka awo. Nze njala nnyo omuntu afunira akanga ngamba yes, mfunye lanka because of this. Ugambe yes, we msajja lanka jafunye kati nze jita ne bampa lanka. Abantu baga ya jita anafa. Sikufa ngamba jita asana. Anafa, jita anafa wampatie. Wampatie anafa. He deserves. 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 He deserves
nankaze wabusa yeka musabere kansa boli tabansaba nzgwensaba mumanyi eh badde saba president Museveni nankaze wabusa jeno musjisa muntu nankaze wabusa jeno tumukunde nankaje wabusa jeno David Muozi kwezo sebolo ndeke mu nange na contributinga nange nkoyo kwa sergeant obwere chikati chijita si kati gito chali mu maji kwa samiryo oya zeni liberator ndeni mununuzi mununuzi asana kufuna ranga wala bachigongo bafuna batali ba officer kona lale kano chigongo kona lale get rid in juba kona lale police juko kona lale bakategaya kona eh tibaluana bantu ba wali ku ai command bali ndanko kona na nteze tuvu okunyaga ngabo baba walanka kati lwaki nze tange tebampa nange batole kwezo ze babu busa abantu tumujisa muntu bakubusa ranka biri brigadier Lefran Kano ne brigadier ba yoemu nange nyambale afande tumukunde bakubusa ranka ya major general nange mpa yemu eyo nange muzeye jimpe afande David Muozi bakubusa lefranti general nange mpa yo ranka yemu nange nyambale koyo chichita twalwa nange abantu boyogera ko bakumanyi boni tubale tuliyanko konzi wana muziko kati atende abote muziko tebali yochogera chechi twogere chi kati mwa atogere chi twali bana bato tukuze tujja kuogera buli chimuka kati Eze nsonga nyingi yo ebisinga mujabisa nga mukisabo changu. Nja tugende ku nsonga ye Sudan. Ebya Dr. Spriano mukama bwe yasazeewo onako loku zikalutuke tugende tuziike. Tujja ku muzika au mule mirembe ate kati nze ebinsanyo sabiri mu bintu bya bafaza ne bya maje bifanagana. Era jo ne wunyiza abantu bayingide mu church ne basaba. Wegamba bine fuka past history. Era na amaje bwe gatyo. Amaje tubeda ku lutalo ne batukube ebyasi. Emirambo tujiteka wali etujibike tundu bali etugenda ku lutalo etusonga era jo mwasanyo sizanyo bana Uganda bagenze mu saba. Okufa kwekwo naye kikwewunyisa bwebutu ukechiro nga balonda Giita musoke ate ngende nkuuma emirambo anti batuloza jja toloka n'ogisulako kwa jesi mu majje tukuuma emirambo wali nebegimalawo wiiki ng'emotoka tera abika ete kivundu omujasa abdako ebyekisusulu wafudde era ffe tugenda mu maaso kakyobola bandi ffe mu majje omuntu bw'afa tubirabira ddala nga komedi olira ekimwino kitegeera nolwekyo jo mwansanyusiza mwasabye mukama isita nemujita mu bulungi tujjagira tuziike oyo tumwerabire ate bafaaza abala abajje ate bajja kuvaayo n'aboogera okusinga Dr. Lwanga kubanga abantu balina obulumi abafaaza boolaba abo banagana nja bategeeza kino obufaaza bwe mulaba bwakola nnyo mu mutwalo weruweru twalina Faaza Katende nga ajja n'atusabira twalina bi akibishop ani ono yafa nsubuga kaidinali kaidinali no ne mundu yazireetanga mu nsiko kaidinali nsubuga kakati omanyi president Museveni ebintu ebimu ali nebandi nasoma master's degree nenda banga waliwo byebibulamu biki ne ekitabo kyange kijja kubeeramu mpulunguse nga kyali kyani ekyo ekibulamu waliwo nalaba nga kasimu simayi biki salaba ebintu bingi masadi cd ebyayo byayo ekitabo kya kyali gonza ekyo kice ekya pekus kutesa ekyo kice buli omwayi awandiike kice ab'obulimba tubamanyi abasiga blue band bamanyi nze ngenda kuwandiika ekitabo eky'omwana omuto eyayingira mu nsiko nga alina emyaka 12 mugenda kukiraba mu kisome mulabe ate ntandikira Tanzania kubanga obuzibu bwa Uganda bwonna Tanzania olide omugenzi Nyerere ye problemu ya Uganda era juzi nalaba president Museveni nga alega akapapula ka mawulire simanyi ka Nelson simanyi Agas mbu simanyi muzeyi Kinyata muzeyi Obote muzeyi Nyerere naye balaga bonna bagenzi olira naye n'agamba nti alina mission okulaba nti East African Community alina okutuuka ku ki okutuusa mission yeri eyaba alina ekwegamba nze ndaba nti Uganda kubanga nze kinneewunyisa kiri kimu Uganda wano mu 1970 oba 60 world there there nga twakafuna obwetwaze nga Uganda ye number 1 nga Kenya ye number 2 Tanzania number 3 ku ssaawa zino Tanzania ne Kenya zitulese ndoza Uganda ye number 3 lwaki ebintu kati mu kufuli byakoze emyaka 5 Uganda tebikolanga ejja bikola olidde Kenya yetulese
Olira, no lwekyo nze ndaba waliwo problem. Naye bwe tunaba tuzimba etafaali ku Uganda nze mmanyi waliwo tugenda okutuuka. Kubanga ffe tugenda kusirika. Nze kinnuma ng'omuntu eyaleeta no regime eno okulaba nga waliwo nze ebyendaba ebitatuukiridde. Tuzzaayo wali mu ngeri ba Faaza oba banadini bwe babayamba okuwangula. Ba Faaza abo batubereddewo nnyo. NRM okujjano mu buyinza aba Faaza. Aba Katoliki baateekako etafaali ddene okusingira ddala omugenzi. Kardinali Nsubuga yali akibiso Kardinali Nsubuga yakola nnyo nnyo ku bintu by'ensuku. Chachezi zaakweka abayeekera. Chachezi zaakola buli kimu. Chachezi zajjanga mu nsiko nezitusabira era mu nsiko twasabanga tayimu tabwanye nga tusaba Mukama. Abafaaza b'olaba abo awulidde n'olwekyo abafaaza baatubeerawo nnyo era NRM erina okuba ne siteeke ku bafaaza Abakatoliki. Kana abantu bayinza okudda ole beebuuza ne bagamba bana abagamba nti gavumenti simanye ekoze munadini wati gavumenti simanye ekoze bwati munadini na babumize omukumusi nga bantu beebuuza omunadini ayinza atya okubeera threti eri gavumenti ye lwaki bandi badde bamukola ekintu kaakati ebintu byonna kwamini obuzibu bwava amini yalina abafaaza nga bajaasi amini Bubala kisezuze mula ba amini ziyazimba. Mwalimu omuzikiti. Mwalimu churches. Yaba Katoliki. Ngamulimu ne nachi. Baba Protestante. Baba Protestante ngabasa bilamu na baba Katoliki. Kati. Ebintu ebyo. President Museveni ya bijao. Iranze balaksi zinaba mubalaksi. Ejali ya muzikiti katibaza ilamu bana. Ejali ya zimu churches za afuka amula. Bateleka mumundu. Kwa gama ngena netu ni ebintu ebimu president Museveni kyali kirungi pole chikuru nawo tutwala speed anti ezali echachi ezali echachi kakati bazaira mu bana kuteka mudwali bwe ne mizikiti amaje gazaira mu bana nguza yes dwaliro oba bazaira mu bana ebintu president Museveni yabijawo ebintu president Museveni yabijja lwaki kubanga bali mu kuyeka mia ne bakozesa abafaaza n'abannaddiini nga bafirifiri nga ki kujjako amiini Museveni ye ekibala n'agamba no obufaaza gino emizikiti gyonna gyonna ssaagala mu baraks okiraba lwaki yalaba nga mulimu misoni abafaaza abula mamanyi kati bayibuli ogiraba eyo it is part of politics osoma nnyo bayibuli eyo n'ogitegeera kubanga kati mukama waffe byeyakola byonna ki ki ekyanjawulo ki if you want to become a leader it means that we nokusoma Bible. Olira, okiraba. Kati nino nti President Museveni abafaaza abo okaba we dembe lyabwe eryogera bikibi naye singa badde president omulala wala ebintu ebyogera nsi ne bayitawo. Olidde kwe ne bava ku kigambo kyaki ky'okubuulira enjiri ya Mukama. Olidde ate bannabya ddiini nze nandibasabye tebandigidde nnyo bintu bya government kubanga ebintu bya government ffe ababikuliddemu tumanyi nti kufa. Yes, katika bujingo juzi wa mudasi manya avumani, simanya avuma chakulanyi bichipichi. Yero kana ni ajireke na yage ni yesinde okuba president. Chechi mugana. Ize muna Rwanda by Ugandan. Olide. Oba chachi abu na Rwanda, this is Uganda. President utuava musiko na gamba buli mtu amaziwa ne miaka kumi is a Ugandan. Ne constitution ni bajichusa. Olide. Ize nani yagade buli mtu alime kuwala antamu ne. Olide. Butuna tunazimba Uganda encha. President Museveni ajja kuvaako agitulekere. Olira, agendirwa kisula alunde enteeze. Kati tunabeera mu ntale ezo. Nga tunagamba President Museveni akomewo Uganda eganye. Tajja kudda emyaka gigambe 8 you are no longer president of Uganda. Bade ngeza kugoberera obaka bw'abantu abasinga. Yes, Nadala banadini nga babuulira. Yeah. Abasinga bonna obango tunulidde ka icha Archbishop. Kizito Lwanga. Yes, please. Ayine wantu weyogerera n'agamba nti abamu bambega ye mubega mugene mu maso nga mubega ne mukimanyi enda bakoko ne kuba silamu nga ne Sheikh Muzata naye aweza kimunti muno muli mu bambega bambega machachi kwegamba nibuza lwaki bali badenga kakati obuyekera wajja mu Uganda ye babagirani obuyekera wajja mu Uganda obuzu wajja mu Uganda buli nseba demo obuyekera teteredde I'm telling you this nze manye chinchi bayito obuyekera kati President Museveni gw'olaba obuyeekera obwe Tanzania bwali buyeekera obweruweero buyeekera okiraba tabeera konte era President Museveni takugamba nti aliraayinga ku jeno kandiho kagamba nti aliraayinga ku tumwine
twagamba tayira inga kuoruka awona bogamba bakuru mumaji bakuru mumaji ate ani atamanyi nze mbabuya mwerebonze ndi muyekera yayingira obuyekanga ne myaka 10 ne bilinga banzi ja kusomero am trained sinachi ntwalwe shirwanye teri atamanyi abona bakuru babakuzi zamba laba njagalo lyave ya gamenti jita byogera to bimanyi mi I was a rebel ndiri libareta ni gwanga nze nalireta weliri kati etafali dene ni ataka ku Uganda nwanye mu Northern nwanye Sudan nwanye Congo nwanye Rwanda nwanye ntale za buli chika njagalo lyave ya gamenti jita byogera bya kiralu uyuwa poko poko wayogera poko poko waliruddawa olira norwecho bafaza abo bomulaba president Museveni ni abera likirira achi chokola ba kagame ya goba abalokole e Rwanda yabagoba yes because yategera nti abahutu babakozesa bamujeko that's why church zola bwana zisinga zijidemba na Rwanda yagoba kagame si pirato yagoba nze tombwira nze manyi kagame ngabo manyi kagame muntu goyoga naye bwotu noyoga naye aina aita na gamba oyo bamusibe kati nze manyi kagame yabagoba I don't want this fake news born again. Mugende. Church is anozo na mkoyo research mulabe. Those are banangola and the Rwandans. They are there. Holiday. Why? Bae gala kumubega, bako yisaba utu from Rwanda, ba mujiko. Naba goba. Born again, yazigoba mu Rwanda. They are here in Uganda. My president Museveni yebu chumwa ayingiza. Ayingiza. Now let us go back to Sudan. But na Uganda. Chaba Faaza. Echa Sudan chwa dodabo. Echaba Faaza tutujia chimalo chwangu. Ebyo namu tisabo change. Sudan issue. Banafe wana Uganda bafiridwa abantu baabwe mu Sudan. Sibwe mulundi ogusose. Abantu bafudde, abantu bafa, abantu bafa. President Museveni sibiranga ku statement ya kula ku ya Sudan. Sudan yeyo today mabiga ku Sudan. Sudani, Sudani fetu ajitu saweri. Olida, Nakubanti abakulu abasinga bafudde baweddewo. Afande Katumba wamala bebasajja abalwanirira Sudan. Nga Sudan abawalabu bajja ne babakuba abadinka abo ne badduka ne bayingirawo nawo labako boko bichiri bajjulawo. Batidde ki? Ekyasi. Bolide. Mwasalamu be muntu. Ate muti ebikompola. Bone balowooza nti Uganda ejja kuba kava yaabwe ey'okudduka. Paka ne twesiba bbiri nga banna Uganda amagye ga NRA. Netuba gamba tudeye ka tugende netuba pusinga okutuka paka Juba NRA yakola era president Museveni atimanyi nti amajege gakola kinene nyonyonyo contribution yawa ye Sudan sichoka si mere si byambalo si masasi si mundu si buli kimu twakola contribution nyonyo musimutalo ebwo yawa ye Sudan naye kinewunyisa abasajja abo obwongo bulingo obulimu amazzi batta abantu baffe abantu bakola business bali mu bakuba masasi baba tanchane gulo siwira dobozi liva mu government gamat banai what is the problem baba banai Uganda baveyo temudayo genda Sudan naye abantu baba ta simanyi lwaki twakola nyonyonyo sebole kankubira ebyo kulanyisa twabisutwanga wane tuwerekera oyide tebaina obayisabya kulanyisa president nawayo olugudu lwenagamba please tuyambe baduka vuma nafe. Ye tuba yamba, na yu katu labe ngeje batamba na Uganda all the time. Abatu laba ku Uganda byogere. Echitu, chageza kwa kuogera kwebeba na Uganda abatiwa na dala watu walebi ya maguzi mguangi ya Sudan. Hisa nti inaina kwa kwa mwami gwena batila kwa kwa kuchano waneno. Omwami gwaita Asan ya kubi wa masasi mumukono. Noma no mto ya limu ya kakumi na mkaza ya tibwa. Atele ya nazikiwe ya kubwa kakumbi by the way. Ya kubwa kakumbi nazikiwe yo choka company ya limu kwa sana mguanga ya Kiuganda. Tiyabuli na vapami rentu umana ya tibwe. Na hika bali wa mkwe sisa anga katego. Bagabanga na milioni chinana. Na wawambi abayikia, tutenga hapa wambi basatu. Na utulama mutili mungu mtu. Bawambi yetu mtu asini kasele yuzi musabu yuzi kubenda kumuta. Umana yu miyake kumi na mkaga. Yatibwa. Ilangu mkwe sisa anga katego. Ni waga nchono. Yetu mazo mmuta. Bamita Arafat, yes. Yeah, bali mama bana basika ndaba bili kugenda batta musawa bwezi. Kakati njatuza bana Uganda. Kubanna fe bitwali nabo nga tulwa no tawe Sudan. Zenyizo kugamba tugende ebugere enna makandwa. Twateka yo baganda baffe. Tugende ebifo bwebit. Twateka yo baganda baffe. Naye nga bonna bateke tafali ku Sudan. Eyabadinka. Kubanga President Museveni yagana, no, let us assist our brothers. Your brothers, your black people,
They are Catholic, most Catholic. They are there. Holiday. Nekati ebintu yiba tukola nze ndaba President Museveni kusaba ovayo ku Sudan. Kubanga Kili. Kili alinga mutabani wo. Sudani weri fetu aji tuusa. Era juzi baya abanuwe bava yoba duwane vya vya tribalism. Goa vayo no sindika jeno kayanja. Muhanga na ama jay. Niba gena niba taase mbeira. Na ina andu kusabio. Chiba nticheta kisa escort. Ya majete kacha ina. Chibacha iru taro. Ya mwaka ezigenda musudani. Zibereko escort. Mkole dialogue ne Kili. Yaulida. Muteke kama jay. Paka juba wezuko manoku ziza. Yaulida. Wacha iru taro. Gana majiga sanze. Nga petuwa kubwa kubwa devi yase. Nituwa jata mkata mkada. Mbasa vye chuntu chimu. Abantu walimo kufa. Nga bagenzo kuno nye chikumi. President Museveni. Chogele kone President Kili. Echo chikwe. Noro echo. Bana Uganda nabate geze chimu chwe chitabo. Tuchimalirize echo. Echitabo nchwandise. Temuli mu bya kusiga blue band. Nina kwaliwo mchale yali gwe twagala okubuza ako. Ya. Mchale no yalaba story ya soka je twakola ku Sergeant Giita yangu bili simu. Yes, nemu kupera ako ku simu. Ya. Na tugamba nti yali badda kuyamba ko. Saba muna Uganda yena ayirwedde okusponsoringa kitabu ngenda kiwandiika sikiva okuwandiika ekitabo kubanga nze nabana abafa bamuseka muzata bemwagale nnyo simanyi babaalika ebitabo simanyi nze nsaba buli muntu waali bwobanga oli mulimi wandike kya agriculture bwobanga oyokyamanda wandika ku manda bwobanga oli ki wandika ekitabo ogambe nze mpandika ekitabo kunalabye ekisaanyi bwe kitambula bwe kikyusa akabina gwe wandika nze ngenda kuwandika ekitabo nga ntandikira Tanzania kubanga ebizibu bya Uganda biva Tanzania paka kati ngenda kugenda mu Luweero ngenda kugenda ku Sudani holiday Sudani yatuuka ekyokubeera bwetyo Galanga twamuyimiriza tutya okulaba nti yalekawo ba macha simayi ba kiriba ni Sudani Congo checha twale Congo chi Rwanda tuketya weri Kagame ani yamutusa mu Rwanda I participated I contributed nkulidde mu maje emundu nkubye mugenda kulaba emundu zenaka kuba bikabi meka Olida, yonamu gena mbisa ngamu kitabo. Mugena kutegera agreement che yali wo Uganda ne Sudani. Mugena mbisa ngamu kitabo. Ebigambo bingi ebyo nabiga musaba yo namu na Uganda aliyo as anyambe yakube mulimu typing mulimu editing mulimu setting mulimu binding nabagama ngenda kuwa butabo milioni 3 sibu kubidera andani nalabako ne kitabo kibako kuva musize bweru simanyi state for blood simanyi bread for what simanyi yali Henry Chamber simanyi kwa aduse mugwanga atuse bungereza afurumize kitabo kyogera kwa amini nze njalo omuntu awandikira bwana kitabo Ochuandi keba kutte. Nenga abantu bategedde ntwe bamusse kubanga yafulumiza ekitabo. Bookshop ifulu kubanga yo bookshop tegana. Tojaje ye yawandise. Yaina mu kati nze nabye nalaba, ninabye bankozesa, ninabye nawulira, byo namugenda bisanga mu kitabo. Si pleasing nze si pleasing ali jimu yange. Webe yakole ekichamu you'll find it in my book. Kirungi. Nze Giita. Ne kirungi to kyogedde ko yagala tukola ki? Weba ya kule chirunji, chirunji uwe chiri. Kwa ita government mbuyinza, abantu bali bali mirambo jibe la kungudo, bichi. Ebirunji ne bibi, nse nga ingenda kuwandika kitabo. Oba chiri mu bibi, oba chiri mu birunji, I don't mind. Natanika okulaba bante ka okube mundu nga nemi yaka kumine ebili. Mundu jenda soko kufuna na jijia kuro di block. Sacrifice jenda kula njimanyi. Yetalo zenu wanyi njimanyi. Norwecho, njagala yenari ye yonga ya Rwanda utawaruwe nsuko, ajako yeso mako. Bako manda abonabe tuwaenda abo mungu, buliomu ngenda gambo, no yakola chino, contribution ni wetiki yakola, ya yambala general wa chino. Olira, njala mutegere, banafe bambade ranka, bazambade mkutufu wazo, wachi Giita msoka, chali sergeant. Olira, norwecho, ebina mjabisa ngambitabu, nsababu ya alie, nze siri mbega wa government. Olira, nze sibe langako mbega, ilabu ogende wafande kandi huo, mulistie sirimu. Wogende wo lukasiri yo, wogenda musteti awo simwesefu sisiri yo, nze bonamba manyi, abala mikwano jange, abala amba yambe dobo ziyange, yenjuga ni mitusa, norwecho nze siri mbega wa government. Na ye nteka ketafari, olweyo vienda banti bana Uganda banyi kibwa. Olida, ebintu wetu waino kule, omura mwa, ugumu baguvako, kubanga mwa ingira mwa benkwe, mwa ingira mba nachugwanyizi, mwa ya giri mba simanyi babare ya gali za, kwe gamba tribalism, open equitism yo yavawo, President ya tutu zanga wansi. Olabe chichamu chogere. Yeah. Tribalism obobula bulwadde. President Museveni tayagala bukabira. Na ya taba antu batekawo. Boba tekawo bukabira. Openale. Okay. Yeah. Namba ya jigabe. Namba ya angeli 0701-308-311. Jidem. 0 musambu. 0 emu. 3 0
munana, satu, emu, emu, misoni, jendi mu kuandika kitabo, kitabo chabwa, typing, editing, setting, binding, milioni satu, njalabu muna Uganda basome. Ate njafuna na yaba manye nimi, simeba ba Tanzania, ba Swahili, simeba na njagala, musome ku Rwanda, Rwanda etuke cha weri. Bani ya batu usa Rwanda, ekongo tuwachi mayochi, galanga ni ya mtu usa. Tuwalu na tuyo tuwalu wensko. Ok. Abatu lama ku Uganda Byogere, onakuwete sura kwate atisuka wano. Sergeant Giita usual tubera naye by the way nenga tugeza ko kwata tu rating ye biri wone tudayo ke mabega because atu atulaganti bingi yali yali arabiye ko na masogera bingi yageza ko kwate nga soma insere bisino tulaganyo ko gera bituteka kasa era bitupati kweka kasa mugambi chukati chireke no tugene ku kirala ngo kitegeje so zeka kalam the answer kubiriza subscribing no sharing no commenting asa kono kubonyisa engineer ya Uganda Byogere nakola imuzikirize tukome wano ebitatabudde buloje mutusonyiwe ne very soon tugea kudamu kwata tisimailinga fena nchinyongeru kwata ya chikuwa saganya nchino kwata ya chikuwa saganya semo nile ama hiko ya mpati nile kukami semo neanza semo kama mweba nyumba ili dala mweba lukula gana kaye wisdom yoye banange kaye omulanga kwa pichi kaye ya ngambie yuali minakumu kubila na ye yuali tukanyiza na ye nchigo tunabanga tutude na tuzemo kukula doza tuja kuita tule fena watu nakula live I don't know tutekewe namba ya yesimu ngatusonda sajono sonda ayagala piche mutambuza ngokude kubya katabo uye kitabo cha wandi kana entambula ye ayagala epichi mutambuza mutambuze chigero kubakina na mwesatu kina okuba munsko nemba munsko chigere lwebanzi ja kusomera tambuza chigene ntu kwa mu kampu yo buyekera chigere nemba mu ruwero nentu ke Kampala kya namukaga chigere nemba e Kampala nentu ke guru kubanga batu tika ku moto kwa paka kafu awe tutambuze chigero kuvao paka guru chigere netuve guru tuke magamaga katukubala kwena chigere netuve tololo tudayo guru chigere banange ebigere bino singa byogera mwandi mudde story eri kubigere bina ye mbasa baba na Uganda nange funeyo kwa pichi era wisdom kaye omulanga yagutekawo mwena mwena bali ebweru Canada Sweden rumonja kujja ne kaye wano mulabe kaye mugambo no yejita nali mwana muto myaka 12 road blocker nenzija ke mundu namala kutta okufuna emundu nze siba nabayinga ne bagenda mu store ne bajjaye emundu eyo bye bya lesson nze sifunangako mundu ya lesson yange ya musayi subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.